Masterclass muliwa. Masterclass muliwa. Nabagamba kati emisomo gye tugenda okukola olwaleero ebiseera bino gya kumastaringa mbeera ki skills kize tuyinza okukozesa okubeera nga twekuumira ku mirimu gyaffe tusobole okubeera nga tufunamukko ku mata g'abaana agawera tugatwale ewaka abaana gye bali bagalinze. So masterclass muliwa tumastaringe ku some of the skills, ngeri ki gye tugenda okubeera nga twekuumira ku mirimu okubeera nga tusobola okukola akasente tukazze ewaka. Kim Hakims atumbudde olwaleero okutuleetera program ya Kim Immigrations. Nsooke ntumireko abaana ba Hakim Cakes and Decor mwebale kukola mirimu gyammwe, mwebale kukola mirimu gye bannammwe bannaffe abaagala okulya ku cakes eza Kim Decor mu mikolo gyonna kuva ku birthday parties, graduations, birthday shower, baby shower, any kind of a party, wedding, introduction, Hakim Cakes, the solution. Totambula walala wonna ng'onoonya cake eri fresh, kuba bukubi kasimu kali awo wansi wabanga ku simu ofune cakes ziri kireka awo, osobola okwegenderayo ku bakery n'ofuna cakes zo nga ziri freshly. So tugenda kukozesa ku bukodyo obumu mu business oba mu senior class erize tujja okulaba mu programs zaffe ez'amaaso tubu applyingeko ko wano mu master class katini nnyo ko obukodyo obwo tubugyeyo ko mu business tubu applyingeko ko wano mu mbeera yaffe ya bulijjo oba mu ngeri ki gye tukolamu wano mu normal life okubeera nga tuwangaala nabo. So yensonga lwaki mbadde mpita master class baliwa abaagala okumastaringa obukodyo, abaagala okumastaringa skills mu mbeera yaffe ya bulijjo. Such that buno obukodera bwe bumu bwe tujja okukozesa mu business naye kakati wano nga tukyali wano tukyakozesebwa tukyali wano ku kyeyo tulina obukodyo obutonotono bwe tutalina kuleka mu bitabo, obukodyo obutonotono bwe tutalina kuleka mu business world tusobole okubeera nga tubuggyayokko obumu tubu applying wano mu budde bwaffe obwa bulijjo. Kim Hakims atumbudde gowe natandaba kusubscribinga akapesa ka subscribing shiri akuli bubi agamba akapesa ako kanyige aka subscription, viewing programs zino, sharinga, commentinga, abana abakomentinga mwebale nnyo mwebale ddala, simu mwebale jijjuza tukikwate mpola, comments tujja kuziddamu mpola mpola, temupapa temugamba lwaki kimaludde obaddamu abajja baddamu mu budde bwe obweddembe nga tapapa. So leero tugenda kulaba omutwe omukulu ogwa video eno kufuna good money oba kyetwandiyise sente ennungi. Olaba bulungi nnyo nga muno alina akasente ke neweebuuza sente azigyewa nga ye omwezi guggwako bwe guti nga tanaba nakulowooza mukama wa musasula ddi nga ye sente zakyakozesa akyazirina naye nga gwe baazikuwadde ate zaatuuka na mu 15 waziyadda wazimalawo, tewatuusa nnaku za mwezi 10 wazirya wazimalawo, weekwasa ki black taxi azifu nti nono ye gwe weegomba yolooza teyayitako mu eyo embeera ya black taxi. Ayinza okuba yagiyitako naye ng'alina engeri gyagiminiminzinga gye tujja okulaba mu video wammanga awo. So tugenda kulaba how you be with good money oba how you stay with that salary and it becomes good to you because of your minimized and regulated expenses nga twanyonyolako mu video bulala. So sente zino ennungi zetwegomba tuzijjawa era tusobola tutya okubeera nga tukola ki tuzifuna. So gwe wenna anoonya omulimu okukusasula essente ennungi eno video lwaleero yiyo, gwe wenna anoonya omulimu ogwosobola okufunamu ssente okweyagala okulya swag ku mulimu eno video yiyo, gwagala okufuna ssente ez'amangu mbutuufu teziba za mangu only that oba otaddemu skills oba otaddemu master application skills okubeera nti ssente ezo gwe bali abakulaba ng'ozirya bakulaba nga azifunye mu mangu kumbe nga watuula wansi n'ozibala ng'era wakozesa ku bwongo okubeera nga ofuna ssente ezo. So eno video yiyo tuuka butuusi kugunula bugunuzi liiso na kugunula mutwe atandika okutakula obwongo kakasenti bino tugenda okwogera
bintu bitono nnyo just byapplyinga bwapplyinze mu mind yo okubeera nti osobola okufuna kino. So bintu byakujjamu kasajja ku mutima kukkiriza nti bwekito bwe kiri osobole okubeera nga okyapplyinga okusoberanga okubeera nga ng'osobola okufuna kasente. Yes, tutandike tuti. Omuzungu yakeera ku makya n'agamba nti what goes around comes around. Buli ekigenda kyetooloola kikomawo kyetooloola. Bwe twali tusoma mu geography waffe twasoma ku kye tuyitibwa rotation and revolution. Rotation kwe kwetooloola bwekiti, revolution kwe okwekulungula. So kakati oba okombayiniza ebintu ebyo bibiri ekintu kigende kyetooloola ate nga bwe kyekulungula kigenda kyekulungula paka ekiti nkikomawo ku point A. Ndowooza twasomanga nsi zagenda nga zirevolvinga ne zisobola okubeera nga zikomawo ku point gye zatandikiddewo. So within that process of revolution zaali era zikola rotations. Kakati nawe obulamu buteeke mu normal life yo eya bulijjo. Rotate in the way you are doing your business, at the same time revolve such that you can also do the things perfectly. So omuchina yena najja n'akugamba nti ekintu kimu yengeyanga nti ekigenda munda kifuluma. Ne Katonda teyali mugezi oba teyali musiru okukola ng'osobola okubeera nti oteeka ekintu mu mubiri gwo ate nekimanya kifuluma. Wali otuddekaawo ne weebuuza kiro mmeka eza sukaali ze wakanywa? Wali otuddekaawo ne weebuuza busawo bw'omuceere kiro mmeka bwe wakalya? Naye we tudda ne tuweeyinga obusawo bw'omuceere obwo bwe wakalya, kiro zonna zonna ezirimu ddala zewenkana? Kiro eziri mu busawo bw'omuceere ze wakalya oba oli calculator mulungi ddala kiro ezo zenkanankana n'obuzito bwo? Gwolooza obuzito bwo buli luddawa? Katonda yakutonda sisitimu eyo esengejja kakica era n'amufulumya n'akugiramu buli kuru oli gwolina okusigaza mubiri gwo atambuza obulamu bwo. Naye ono kakica n'afuluma. Jjukira wayingiza n'ofulumya. Omuchina kyayita ying yanga. So tugenda kikuba sayidi yonna. Embeera eyo teriimu ebyo byokka nti no ying yanga, what goes around comes around. Embeera ekomawo wano mu economic class oba mu master class oba mu gyetuyita entrepreneurship class oba mu business world class eya bulijjo. Embeera eri ekintu kimu, give out to give in. Woba oyagala okufuna mwana wa nnyabo, woba oyagala okufuna mu lulimi Oluganda olw'amangu mangu, tosuubira to concentrating ku side yokka nfuniddemu wa. Ofuniddemu wa nti eki gy'okama nga togiwa biki bikuta. Sooka ogiwa ebikuta then oluvannyuma ekuwa amata. Wooneerabira okukozesa concept eyo ebyokugaggawala biveeko. Wooneerabira okukozesa concept eyo ebyokuwangaala mu nsi biveeko. Give out to give in, to receive in. Give out to get in. Embeera eyo etwaliramu ekigambo no selfishness. Mbutuufu oba oyagala okufunamu sooka weefiirize. Oweeyo weefiirize wejjemu akasajja kali ku mutima oweeyo weefuule nga atayagala. Weebuuze gwe bukyanga obaawo biki bye wali ogabye ku bwereere nga tebabikusabye busabi gwe n'obeerawo bujasti ng'ogamba bugamenye n'omutima ogugaba kangabe. Wali ogabyeko nga tosabiddwako oba olinda kumala kusabibwa olyoke okole ki ogabe. So obwo bwe buconcept obutonotono nti olina okugaba such that osobole okufuna. Nze intensifyingako nakikolako nakigezaako nendaba amaanyi agali awo mu give out to give in. Nekyo ekyangezaako n'okunguzisawo programu yange gye nkola buli luvannyuma lw'omwaka nga guggwako mu December ne January. Nyina ka programu kange abatera okumanya ennyo ke tukola from December to January. Kabaka passport preparations. Gwe wenna ali eyo, olina sister wo, olina brother wo, tuwangadde ffenna omwaka at least Kim Hakims yasiima okuddiza abantu be bonna bawangadde nabo omwaka okubeera nti at least passport omu kumwe agifuna. Olina brother olina sister otasobola kwekolera passport okakasa mpangadde naawe omwaka mu mwaka mbadde naawe nga nkyatinga naawe oqualifying okubeera nti relative afuna passport. So wenjogererayo program etandise okuraninga list zitandise okutambula onoobeerako eyo list brother or sister okufuna passport. So kakati gye gino emyezi egibulayo towards December tutandika okukola programu eyo such that January watuukira abafunye passport nga bazifuna then nga ate tutambula omwaka oguba guddako. So that is a yingi yanga system
give out to get in. So nowabeerawo ka tekiniki akalala akagamba nti kembadde mbagamba nti gwe wali ogabyeko olyoka osuubira okufuna, then wali owozeeko, kale okugaba tokusobola, wali owozeeko olyoka ogambe nti nange bampole, wali owozeeko olyoka ogambe nange bampole. Abamu abasinga temwagala kukwatibwa ku ssente zammwe, kyokka ng'ate gwe wobeera nga mu kudduka okunona obuyambi okwata kisooka. Towolangako n'owulira muno ng'alaaja n'atya, tosobola gamba nti atleast kale sisobola kukuwa ne kankuwole. Gwe wali owozeeko okusobola okuddukira nti naye bakuwole. Bantu banyinyajja n'akutuukira n'agamba munnange mpola, ye ayagala bamuwole, gwe oddire ssente zo oziwe ye azigatte muzize ye agenda azikozese, naye nga gwe okumugamba nti gwe kwata ssente zo oziwole omuntu bw'ati, awo ajja kumera akasajja ku mutima agambe nti ssente zange nga nzikuwola ntya. Ye yeerabidde nti ye ate yabadde asoose okugamba mpola, naye w'omuleetera kaddiiru n'omubalira n'ogaya ekintu kino ku bye tugenda okulaba mu puroguramu eno wansi gyenaggwera, gw'atayagala datawo akugweko osobola okubreakinga off enkya n'okomawo ng'oloadinze. So puroguramu eno gyeneggwera ojja kutegeera ensonga eziri mu vidiyo eno. So gwe atayagala kukwata ssente zo kuwola muntu, kyokka ng'ate gwe ofuna obuzibu oyagala bakuwole, mwana wattu, bino ebyokulya good money real good cash biveeko, bino ebyokubeera nga olinaggwano mu byensimbi biveeko, bino ebyokubeera nga olinaggwano mu byemikwano biveeko, kubanga olina akasajja ku mutima toyagaliza. Gweolaba okukwata kuzizo ziweeyo olaba bakuyiseeko nnyo. So wano biviireko ddala, sigaza n'ekyo ekitini ky'olina. Bano abeefiiriza okuwaayo be bamanyina ke babala okubeera nga baba balina kibateekateeka okufunamu within a long run. So wola such that naawe oba oyagala bakuwole kukwanguyire nga nawe bajja kusobola okukuwola. In other words, waayo such that naawe oliba weetaaza obuyambi tojja nakwekubira nduulu, ojja kulaba nga bakuwadde buwi. Oba okitegeera. So tuyina systems etukozesa ebyekisiru ne tukwata ssente zaffe ne tuzitwala mu banka, kyokka banka yo n'ekitegeera n'ezikwata n'eziwola omuntu. Kati ate gwe ojja ne bakubalira ekintu ekyo nti nno oba oyagala okubeera nti naawe oyitamu ofune ssente ze ez'obwereere, leka ate tukola kasisitimu ako ng'ak'ebbanka nga wozikwata n'oziwaayo mu banka, gw'olowooza ziba zitereka butere essaawo, kumbe oba tonona nakuseetula kigere kuvaayo, ate omugagga n'ajja n'azikima. Naawe sisitimu eyo gy'oba okola yennyini gikole ne banno we mwetegeera, mukwate ssente muzeewole. Okitegeera, zikwate ssente oziwole oli muno agatte kuzize asobole okubeera nga azitwala azikozesa ekyazikozesa amale azikomyewo. Eyo sisitimu abasinga obungi mwagikoppa ne mugitwala nga niigiina cash round. Abasinga obungi mugirabira ku eyo level, naye ate eyo sisitimu esungako kaawo. Eyo sisitimu esingako kaawo ku niigiina and cash round level. Sisitimu eyo esinga kukolera nnyo abo ba businessman, abo abasinga okubeera nga babala nga tebatudde. Nga Eva ye alina byatambuza ku ground, akola money exchange. Gwe nagambye gw'atayagala kubeera na good money, eno video si yiyo. Eno video yabo bokka abagala okubeera ne good money ng'asobola okukwata salale we n'amuzannyisa. Salale instead of omukwata omuzimbemu ennyumba ya jjajja, instead of okukwata salale wo muleke ku account. Eno video si yo. Eno video yabo abasobola okukwata ssente bazizannyise nga basuubira okubeerako ebintu bye batambuza. Jjukira ku account gy'ozireka bazikozesa, kikkirize kigaanye, naye olina okukola ekintu ekyo bukyanga obeerawo ku kyeyo, tolina bweweetegeragana nabo bwe musobola okubeerawo nti n'omukola kaniigiina akakash round ako kale ku level yammwe. However much nga mu senior class gye tunaagenda okulaba niigiina egyo tuyita cash round, ffe mu senior class waffe tekola, kubanga eba cheapest means of saving your money, ate nga saving teki-increasing amagoba. So mu senior class tujja genda tulabe nga the kind of saving eta increasing amagoba tekola.
awo tuba tuteekawo buteesi kye tuyita investment tujja gitemaatema okusinziira mu long term, short term ne middle term ne terms ez'enjawulo okusinziira ku ntegeerayo. Investment si ya myaka miwanvu gyokka, myaka 10 oba myaka 5. Investment okusinziira ku ntegeerayo ngasobola okubeera n'ey'emyaka 3 oba 2 oba ogumu okusinziira ku ntegeerayo. Kati gwajjayo kusalawo ogambe nti investment njaggiwa emyaka 3, 5 oba 10. Ebyo tujja biraba mu senior class, si bibyo wano kubanga tukya mastering abo mastering sente tuzizanyisa zitya okujja nga zeetoolako. Nabagambye video eno tugenda kulaba obukodyo obumu obuli mu senior class tubujjeyo tuwa applying mu mbeera y'olwaleero okubeera nga tubaako ne good money. Olina ojja n'omulaba ng'alina ssente gwe n'olowooza nti oba afuna nnyingi nnyo, kumbe ezentono bambi kwabaliira kwazanyisa mwayoza, naye ng'ate omulaba ali awo akola naawe neweebuuza ye akikola atya. Eva akawunti eba happy, Eva ye aba alina ssente z'akozesa wano. Kyokka gwe ezizo toyagala bazikwateko, ezizo ozikuuma naye nga at the end of the day tezikumala, ate n'ojja kwono gw'omanyi gwe mufuna salary yennyini yeemu naye ate n'oyagala akuwole. So olwaleero wano bino byabo bokka abalinamu ka element ka master class okubeera nga bategeera bino. Tweyongereyo ebintu ebyo byonna byenjogedde tewali kibivuga okujjako mulimu element ya partnership. Mbutuufu gweobeerawo nga wooli emyaka gyonna gy'obaddewo gy'okubya ekyeyo nga tolina gw'opataninga naye, my brother oba sister wange oba brother wange, wake up, zukuka. Eno ensi yeetaaga bantu. Oli muntu olina okukolagana n'abantu, tojja kukolagana na biti na nsolo. Olina okukolagana n'abantu. That relationship gy'olina n'abantu, it's a partnership relationship. Only that temuba temunnabagitemera boundaries. Woba omanyi nti okolagana n'abantu olina groups z'okeeramu n'okuba olwali niigiina n'embira byange, naye nga abantu abo mukolagana bulungi mu kunyumya ebibozi ebitazimba, mu kunyumya emboozi ez'omupiira maniyu, okunyumya emboozi eza Halima, okunyumya emboozi eza Rema ne Kenzo, okunyumya emboozi zonna ze munyumya, naye nga temuddangakaawo kwekola ki kooyaka mu nnyindo keekuula. Then mwetaagamu ekikola ki? Mwetaagamu ekyokuyiga. Manya abantu b'onyumya nabo balina kye bakugattako, balina kye bakwongerako. Tandika okunoonyamu abo b'okeera okunyumya nabo, tandika okulondamu 3, 4, 5 b'okolagana nabo, mupataninge, mumanye ebizibu byammwe, musobole okubeera nga mufuna ku ssente, musobole okubeera nga musobola okweyamba. Wegibeera mirimu gya bbeeyi nga musobola ogigendako, mwesindika omu ku omu. Such that oyinza okwebuuza nti gundi yakikola atya okufuna omulimu ogumusasula $3,000,000. Abadde wano juzi nga tumulaba ne kakati ali mu mulimu securities ezimu ku mirimu egisasula ssente nnyingi. Kati bambi ali Abu Dhabi akola mulimu gwa $3,000,000. Ye yakikola atya? Oyo omwana avudde mu Bwakadama nga tumulaba ng'afuna $80,000. Ye yategeera abantu badiiringa nabo, n'ategeera ngeri ki gye bayinza okwekwatakwata ne bazanyisa ssente ezo okubeera nga buli omu zimupooshinga okutuuka ku mulimu omunene. So kati gwe byonna oba tobitegedde ojja kusigalayo ekiyumba okikube kikumenye, then okomewo era okiddemu kikukube, oddemu ogwokusatu kikukube, okkakkana ove mu kyeyo nga mbutuufu tokifunyeemu. Olw'ensonga wava mu bantu, wava ku bantu, tokolagana n'abantu, tokwata ku ssente zo, toyagala kuwola, gw'oyagala bakuwole, naye nga akakodyo kangu nnyo kupataninga n'abantu. Bwe mwetegera bwe mukuba emboozi z'amalwa ku magroups gammwe, mupataninge, mukole amateeka agabafuga, mutandike okwewola ssente ezo. Muzeewola mugenda kukola ki? Temulina business gye mukola ku ground, temulina business gye mukola Uganda, ne business eriwo gye mwandiyinza okukola kunoonya mulimu gubawa ssente nnyingi. We mujja mu security, Abu Dhabi security obukadde 11.5, salale obukadde 3.5. Onookola otya okutuukayo nga tokozeseza skill eyo yakupataninga kusonda ssente mu nsindike omu ku omu. Ekata omulimo right now omulimu anekata ng'otaddeko quarantine costs zonna gwava mu bukadde 4.5 ne guyingira obukadde 6. Tobulina, okoze otya okwegatta ne banno? Kakasa tolinayo banno babiri
nga naawe oli wakusatu nga musobola okwesindikamu obukadde bubiri omu naafuna obukadde 6 ne mwesindika n'ojjawa ne kata n'ofuna omulimu nga gukuwa miliyoni 2 ekyo oba tokisobola ng'olinda kikola bwomu then ebyokufuna ssente biveeko ebyokufuna good money biveeko. So mulina okwesindika mwewe mwepakire omwagende amala asike mune aleme kudisappointinga mune mukolere wamu mu teamwork such that omu agenda nayisawo mwezi gumu 2 kwata ssente ziddize banno nabo bagattegatte bamale bajje. Omba temusobola kukola ekyo nga muli mu group musisinkana kunyumya ku mboozi za Nigina, musisinkana kunyumya ku mboozi za Marwa, mbuzi yatomedde ani, Lema wamulabe yakoze atya, Mani yakubye Arsenal. Bino ebyokubeera ne ssente mu biveeko mujja kusigala busigazaawo nga mukuba mboozi. So waliwo ebintu ebirala bye mulina okukola ebibayinza obakipingira on nga temulabye kasalali kamwako nga temukatunuulidde nnyo, ng'ebintu ebyo ebimu ku byo kwe kubeerako ne bizinesi za online ze mukola. Waliwo bino bizinesi byabatomeranga ebyali eya multi level marketing oba ebya network marketing. Bizinesi byali bifu nnyo, byasinga nnyo batwalira ssente zammwe bamaama abalina ddala mu biki mu biyumba. So wembeera nga njogera ku online business ez'okukola sitegeeza market business ezo oba network marketing business, ntegeeza business za online wonoobeera wano okozese empuliziganya zino okubeera ng'olinako ky'ocommunicatingirako nekitambula ku ground n'ofissaako. Gomanyana na business gy'okola ku ssimu kuno n'osobola okubeera ng'okola ki ng'ofissaako. Beera ku ssimu, beera ku online ng'olina omugaso lwaki ogiriko, ssente ziyingira oba okubirako obukubizi mboozi za Marwa. So eyo service gy'oba okoledde ku ssimu ekyo tuyinza okuyita online business, kubanga service eyo ogikola then olumala ne bakusasula. Akitegedde akubire engalo ez'amaanyi, akubire Mukama engalo ez'amaanyi. Then mu service ezo tujja kuyiga ngeri ki gye tuyinza okubreakingamu omuzimu guno, ngeri ki gye tujja okubreakingamu omuzimu gwa nanca oguyitibwa black taxi. Black taxi oyo naye akyatusinze nnyo otuzze mabega nti buli kasalale ke tufuna jjajja simanya wa jjajja wa maama wa anti wa kkojja mulwadde olubirizi lwayingidde simanya mu kibumba azifu nti nno teyalina baana be yazaala. Gwe oli muzzukulu ku ye, oli muzzukulu wa mirundi ng'esatu naye gw'ofaayo nnyo okulaba jjajjaawo ng'abeera mu mbeera ennungi. Ffenna oza tetulina bajjajja, abo bajjajja gooza tebazaala batabani baabwe ne basenga baabwe, bo bali ku ki? Golyoke weetikke emigugu egitali gigyo. So tujja kuyiga tu breakinga tutya mu senior class, tujja kuyiga tu breakinga tutya chain eyo eya black taxi. Wetunaagenderamu eyo chain ya black taxi tetulina development yino gye tugenda kukola. Wotaaji breaking ekulaba nti nno nze nange muwala wange Al Jazeera si ayina okukola ki okundabirira, wabula naye ayina okwerabirira n'okulabirira abaana be bazaala. So gwe n'okimanya nti siyina ate nze kulabirira jjajjaawe wabula nyina kulabirira ki nze nakulabirira ye. So wotaabeera taafu ku breakinga eyo system, olumbe lujja kusigala nga lukyabatambulirako olw'obwavu. So you have to be tough and you break that black taxi system such that muwala wo mutabani wo asobole okubeera ng'afuna obulamu obulungi. Tujja kulaba services endala nti we tuba tutunuulira okuwaayo tosobodde kuwaayo, tosobodde kukwata ssente, tosobodde kuwola muntu, but wali otuddekaawo n'okola kakyalite n'obaako omuntu g'oyisa obulungi ng'omutaddemu ssente zo ezikuluma, n'obaako omuntu g'okolera service n'omuwa akasente, oba g'olinda bakuwe buwi kye tunasookeddeko waggulu. Then w'omala okumanya amaanyi agali mu ekyo ekintu, kitegeeza ojja kubeera mugagga obulamu bwo bwonna. Omala okumanya amaanyi agali mu kuwaayo nga tebakukase, kitegeeza ojja kubeera mulambulukufu, ojja kubeera mugagga mu budde bwo bwonna. Ebimu bye tujja okulaba mu senior class, tujja kulaba functions oba birungi ki ebiri mu kukola charity.
birungi ki ebyokukwata ssente n'owaayo obuyambi. Tujja kutunuulira charity organizations ezo zonna zikikola zitya okubeera nga zigaba ebintu bya free kyokka ate zikyasinza okuba ne ssente. Kati charity organization skills ezikozesa gw'osobola ozaapulayinga mu bulamu bwo obwa bulijjo, osobola ozaapulayinga ne kagurupu ko k'olinako skills ezo. So it's a matter of mastering here, tuli wano ku masteringa skills kyezo tukozesa then tuzaapulayinge. Mu senior class tujja genda tulabe nti kasita bakumanya nti Kimu Hakims akola passports eri abaana abateesobola, kintu kyokiteekamu ne kikumenyamu omwaka bati kikomyawo empeke eziri yielding, kikomyawo empeke eziyielding, okitegeera. Naye gwe wali obaddeko n'ogamba nti kankwate $50 njefiirize mbeeko omwana gw'empisaawo. Omwana oyo gw'ogenda okuyisaawo omanyi kiki kyayinza okukuleetera ng'asiimye busimi ku mutima, azizza buzza muzigo okugamba nti Hakim wankolera ekintu kino naye nange nkuwadde kino nga tokimusabye. Ekyo ssente ezo oba amagoba agava mu ekyo ekintu ky'otasabye muntu obusiraamu bwo gakkiriza. Ate bwagaana riba yaliwa nti nkukoledde kino oteeka okumpa kino, naye wojjawo condition y'ekyo nti oteeka okumpa kino wabula oli ne yeekuba bwekuba mutima n'akuddiza, amagoba ago gali halaali kubanga obadde togasuubira temwagakkaanyaako, naye nga yeeyo yielding gy'ogenda okufuna eri continuously. Kimu Hakims obeerewo ng'olina network ey'abaana abali awo mu bwire awo abali mu UAE awo baana 3+ nga buli kanaku network egenda erinnya, oli ajja abuuza agambe wakikola otya, oli ajja agambe kugamba abeere nga tasobola nakuntegeera tasobola bitegera. So it's all about charity. Bako keweefiiriza okaweeyo nga tomanyi nakumanya nti oba kajja kuzza, naye nga in other terms kaba kajja kuzza. So ezo zonna skills tujja ziraba mu senior class, tujja ziraba mu senior class functions eza charity. Golooza lwaki bakola charity ne bagabira abantu abasembayo bali wansi? Okimanyi bulungi nti no ssente ziviira ddala ku ground ezisembayo wansi. Okimanyi bulungi nnyo nti omuntu ojja mulaba mu masuuti naye nga mu butuufu talina byatunda bikomyawo ssente, naye nga only that abalidde ku bantu bali abo wansi ye bizinensi ye, nga bo gye bakoma okustrugglinga ye aba afuna. Tekiniki eri awo ogiraba, skills eziri awo, science ali awo, omumanyi oba tomumanyi. Ebyo byonna mubirinde mu senior class, tujja kuba tubirambulula. Ekisembayo nve wano nga ndaba obudde bugenderera. Emirimu gino gye tukola tolina ginyoonyeza eyo gy'oli. Jangu ku ground wano we wali omugaati ogwokya. Bwe tuba tutunulidde emirimu egigaba wano ssente, nalaba nabagamba wait and waitress tebajja gukwera wammwe mu kitanda, oba tojja kulinda agenti we wammwe agukuleetere. Weeteekemu ka tiketi ne visa ojje wano kompitinge n'abaana wano basinge bakuwa omulimu ogwo. Security kyekimu, kale wadde at least security batera okugutumya okuva ebunaayira, naye ate at least abaana abasinza okujja ennyo wano ku ground be bakyasinza okufuna emirimu egigaba ssente nnyingi than gwe okukuleeta direct. Mbuuze njagala direct okuva eri nzije nga nfune mulimu. Era ojja kufuna bicleaning ebyo bihelping bakuwa akakaddeko kamu $30,000, naye ng'omwana yeteekamu visit visa n'ajja e Dubai oba n'ajja wano ekkata ku free visa n'anoonya omulimu, ajja kufuna omulimu ogumuwa ssente ennungi $35,000 sales, ate nga gwe yasigala eri togufunye yasigale ng'afuna. So okujja wano ku ground kikulu nnyo than okubeera ng'obiwulirira eri. Jangu wano ku ground noonya ofune ekintu ekyo. Omuganda kyayita eyeesitukidde tanywa matabangufu. So tujja genda tulaba obukodyo bungi bwe tujja okukozesa ku masteringa embeera ki gye tuyinza okubeereramu wano ku kyeyo. Nja kumaliriza vidiyo eno nga ngamba nti gwe atudde n'asengeka ensonga ze twogedde wano nkakasa zisobola okufuula owa naggwano, okubeera nga kasalaleko kasobola okujja n'otakakwatako
n'ozanyisa obusente bw'olina butipu bw'olina bakasitoma butipu ebakuwa omwezi ne guddako nga ne kano kasala yetoka ku tteeko n'ozanyisa butipu obwo n'ozanyisa obusente buno bwe mujja mu bibiina by'obadde n'abanno mu mikwano gyo omwezi omulala ne gujja nga kasala letoka ku tteeko nga weekali awo olabako kalabe sakira tinosobola okubeera nga olutambula obulamu obulungi sigadde nze Kim Hakims seerabira kutumira abantu wammanga abaana basobodde okubeera kufiira programu zino okubeera nga kyamagero Kyosimire Olivia big up Aisha Omumbejja Nasolo Yugi big up Blessings Nakalema Brenda my mom big up Naomi Campbell the princess big up Pretty Hanifa big up with our Hikmat Pretty Hanifa plus Hikmat Mubiru big up Ibra Waltons big up abalala kamberekereze tusisinkane mukadda ku lutimbe tusisinkane mukadda ku lutimbe nteekateeka kwanjula coming soon nteekateeka kwanjula Canada nteekateeka kwanjula Canada bw'oba weepikira okugenda Canada nga we nakugamba nti yeepikira ttake nga tonaba kutuuka biveeko Canada ze zimu ku nsi ze nteekateeka okujja wano twogereko see you to them